Inside Story Uganda, real source of political updates. Ettaka okwetola eggwanga lyonna bagambye nti nno estate ye Kanyanda ettaka liweddewo. Bwenna buli muntu ajja agenda waabwe bagambye liweddewo kugambye nti public perception kati otandika okukola ekirungi n'otakiyingizaamu kikyamu. Era bagamba nti nno essaawa yonna ye Kanyanda bagenda kugiggalawo kaakati gwe hatanaba kufuna poloti e Kanyanda yangu ogenda ogule poloti. Poloti ziwedde wasigadde ndo za poloti nga 16 zokka. Kaakati gwe tulaba wano tewali munyonzi yali afaanana bali baawo buli omu ibwe yeefuula bali baawo tebaafa kyaggwamu vali buli munze ndi mutabani wabali baawo ndi muzikulu wabali baawo ekintu kyabwe nekifa protectit singa baaki protectinga andi mu Uganda temuli patent etteka lya patent kyange nkyekoledde tekiriiyo. Kale bali ku simu noti 7 noti 5 bibiri 17 13 7 oba noti 7 noti 317 10 biba Everett Real Estate Dealers banono basangibwa kubayita ababiko kumbe ligende Kasenyi awo waggulu wennyini awali ekizimbe okuli Abusa Bank waggulu mujogenda okubasanga mulabe nga mugulana mu ngeri eya poloti. Kibanyampola bagambye nti bakitwala gutwala mitwala 5 miliyoni emu n'endala bajja zikwata bakuterekere poloti yo paka lw'onomalayo ensimbi. Mukulu tamale mirundi banange biki byabadde raakayi basanze musajja nga afumba omufu zinakugamba dda nakuandikira mu katabo kange takukyalo kwaffe kwaliko omukazi nga bamuyita Balinywa nga mukazi mukadde n'alwala oluyiro. Bwe yalwala oluyiro buli kanibe yamulyako naye yalwala oluyiro netubategeera but why do you believe nti omuntu ng'afudde abaganda bamuzingira mu luggya tupuluvu tumukoze eki tumuziise but the cannibals are there nga nkyali mwana muto mu 60s waliwo gye bayita mu kisibo ogenda okutuuka ku ekereziya ematale y'abakatuliki kaakati abo bayitangamu mu kisibo but I think that with their new people baali bavudde Tanzania eyo bakyabo naye baakubagana okuva ku ssaawa 9 ogw'ekiro ne zituuka essaawa ezi ng'omulambo guli wali embooko yenyuka balemeddwa okugabana luli mu watwala ebbeere kati ffe tulitwala families abantu tebabalaba emisango abasezi baakubagana emigo ne baleeta poliisi y'ekkanisa ne bagamba mukuba amasasi ebitambo bigenda bakwata abapoliisi ne badduka abapoliisi abaakwata abo baali basingasinga baava Kampala abatabimanyi ebyawano anti bagamba ekitambo kikukwata tewulira bagamba nti bw'okwata omusezi toyogera obala bubazi omuganda tole bwagamba nti ompita mugagga nkwata basezi emusezi moves with his money so the cannibals are there womukwatira wakusasulira bwomusezi atambula andi omusezi babazungu bakiyita night dancing muli wabafuna omusezi banjawo what do you say netwasomanga ku cost nti ku cost kwaliko abazimba bali bali babantu until they were eliminated by the segejus basegeji bali bawazimba ngabalyabuli sakugamba era mukatabo kange mwekiri tikukyalo kwaliko omusajja nga amanyiddwa ndiye muliki yakuba empaka ti omusajja oyo bwebatandika okuziika abasirimu kuma ekyasaawa mmeka babayiwa mu mafuta nti abaganda bateeka sente mu kyenyi kyomuekyenyi olukato empiso omukeeka tinti omusisi bwamuyita tinkyabala sente zange kyala kati babayiwangamu mafuta omusajja n'afulumya press release eyenyama eba yange nga mugisudde njagala muddemu muyiwe mu amafuta ndi abaana abagenda ku ssomero ate n'ateekako erinyeri signed kubaluku kiwandiiko press release omusajja muli wamafama naye jjajja azaala kitange bwe yafa mirundi yamuyita namugamba olya nyama naye bw'olya nyama nja kulya omukamu namugamba nti agwe oli mukambwe nja kajja kubeerayo sijja kumulya yakubanga empaka nakugamba nti yakuba empaka n'omusajja nga bamuyita lukka
ekalagali wafu mutabu luka yali uwo kamugaga aina hoteli ekalisi namugandi omwana wunja muri ntoshobora muri tinja muri luka naleza abasekali ba police aba bana niba 15 nate ka ustima nga 5 mande olusoka lwako irwako na kuluna ko rogo sitima zaje kiro mulundi kumucha byako wa manyi aba serikale bekalizo baba kwatira mubwa sanga bayise mu rusalu bagenda bakubabuza oni kuba kutena omurambo yawa baga ba musanza afumba tolaba katoka katoka jubiyoyo yagendo bawa kajoka jubiyeri mu musibira kuba public opinion yajaba mazi why katoka jubiya babuza omurambo ekiwududu ekyo mutwe kiriwa ucho mu yali mu police wa saidi na agamba nti wetusubira omutwe ogwo waliwo enjuki nga wafu matalotalo yaziwa kulanga misana bana balunda enjuki baga nti lwaki tebazifuyire bwalina amasabo mangi lwaki tebazifuyire ddala omutwe gwabula enjuki tegeza looya yashirimu omutwe gwakolaki gwabula like this man has disappeared omulujja mukedinina nga mbwala bikali kenya uya inosente zimutwale kenya oyo uya ali masabo ye kukumi baga mamba ina sente ekyo kubiri alinya bubu polisi lwaki te kuba kifana nyiche mu mawulire ne ku television buke de yakukubire kwa nunga ali ati nunga nayo nunga yo nyi polisi nunga ye mu mu mutegero ku fanyim nti nanga ina game zazanyi omusajja ekyo vola batamu omusajja uno tunamukwata dala tabula ande kakati strategy is uri yafa ne mu praise ngono ne mwana omudali kakati ono omusajja polisi ne mukwata confession zize ziyali badde atwaliwe wa jiajo wa magistrate to make a binding confession ndo baba babi avoided kati gumu watwali ruzira bakungane bakabika bakuyingire aba abasajja abawoleza abanga babuza key witness nti mugwachi yingi e ya pulling up trigger bamulisha mu court bamulisha mu court what happened ne baba richa take away chikizwa umushiba kulya take away by the time ngabaze ruzira ya debole vinga stomach pain is okutuka ku gate ngamufu era uyo navamu nono bajja mu era kasa bali ba matovandi company advocacy ba kuvamu ne wajani kabega kabega nabu yingira mu e kiwiti ne kasa kuvamu ngachiwedde who pulled the trigger kagati kumwebite manya ya pulling trigger timumanyi why uri mufu Serunkuma. Eh. Ona ile kwa ndi nali wa board. Oro batu selimu abo bali badde ali separated nga buli omwali mu safe house. Kuba mu mulo was a safe house we abused. But safe houses have been part of the police during colonial times. To separate criminals. Neka tubate keruzi. Eh. Bayia. Bayia. You will see. Buke dinino. Enango labaga bakwati nantaba. Tumwetaga nantaba witaga wai nantaba badistrati bayani nuni mugani mani mugani minister survivors attack nantaba ze ku polisi polisi teyavaka yunga yavaka kawe okwali salia yata how can you kill a handcuffed suspect nga wamusiringe minister nomu kuba muguwe miso ani yakube basalia simu Nisa ni wachiti ya tubu ya mtu ya mku bila si. Yei, atiba achitu kako. Gwazi nyewe tibuke denina, buke denina. Buke denina anganga tiba nawa kujaka mbapuli ya cases. Case esoka, yali ya mwikiru wa watoro. Tiba amu kwata, the killer ya wea galatina ya muti. Nadukiri Rwanda mwote, mayombo told me. Ndi mzivi ni ankozi ikizibu. Ampadde kese eno nga oba yali relative wa mukyala omugo wetoro zimugwa nti akuchallenginga you give him the truth nanga nti omusajja is holed up in a gundi baseba mirundi basebani kubuza byuli wani omusajja ono agenda kiye yali edisi wa mugisa muntu na desertinga nafuka highway robber atuke Fort Portal ba mirundi bamulaba madebero ne bakatiri mulala ngone yinyine eh kati mugira atana yagala amuti bakugamba mu criminology if you cannot pull your trigger to kill don't hire don't kill you end up becoming a serial killer kuba buli omu akubula kamiringa n'omutta you are exposed ba mirundi babata abamulaba bonokubema kerere babata n'omwana omuwala abali makerere bonna ne babata
ntibamu labonu na hii katulamu ya lisa sana kusonyo hati katibamu kuata nitufuna kesi indala ya muleba umusaja baliba mwisa muleba angakula mpopulation wound department mukazi wenga chief accountant yu mkazi wa mkulu eruzira nga inaumu wali umuto ya nina lubuto kakati wabake ndo muta kwa ino umuto baba bakoma u mpira na guwabika ogwa pichi pichi ogwa moto yes yabatemu yabatemu nibagenda ku petrol station ibakusibe e kwalo should mutifikaenda kuwa send preferred to kill the woman olwa chama tubabulira eh ngo musheje asibo mpira abalaba abawulira naga bate mumpa mulekeyo kubanga mna mukaji abadde mulungi nyo nga atalira kutaba ndimwe kubate mumpa mulekeyo the man na recording number ya motoka because of police trust kagati mukikala mulebo omukulu hey. Who was convicted akube simu ngali excited akubira munne munne ewe bale kusabira akazi bakaje ebintu bisigadde byabana bageboka kwezi kahausi galuki kajikute yali kasiyifu was a killer kashimu je mukwa tonatigira na muntu go kubana iwe ayiro halo ayu misamirundi ayu misakweza chogera bugezi obo ogenda kuchiwe ne kugugira na yomumanyi okubugira nzisibimanyi okukakana ngabuda baba kutti akabo anti kagati atina atwala nona omusawo omugande waka akwato omuzimu kasha polisi ya gamba nti amanyi kumfa ya mukamuleba omukazi gwe basi eyakola omupiira yavaayo kakausi galo kavaayo nako waka kava was convicted bonna ne baleeta buyino yes was convicted ono omuvubuka yatta omuwala yali afumiddwa omusajja ate nga naye akyalina akyamwagala eyamuttire tebamukwata nga atambula bamukwata why police trust abaana ne bakuba bakuba gundi emmotoka yali etwala ssente bagikuba negwa ine basende bazitwala kakati in the process mufaya ne babattamu omu bali bekasangati ne batwala omulambo guba muganda we baguzeeke mu kibira basanga y'omulalo we wakalunda nti bakula naye ne baka tumuti basajja mukaleke twakula nabo ne bakawa ku ssente nkajjukira akasajjaogera ne baziika omulambo kakati akasajja kabaka enywera mwenge gwako ssente ze bakawadde nekabulira nti polisi etadde woki ekirabo kagenda wa osinti ntwala owakulira polisi sente bali abaana baali basimya ekinya bwe bati nga waggulu kijjudde kabini ejjudde wansi nga mwe batereka sente they were arrested omulaalo oyo wekasangaijukira kasala nga boogera polisi naye nyo maneno olipata wapi onombayirawo omubiri yagenda nga nabyogera abasala abatakawo ensi bagenda ku polisi ne babatirayo ani agenda okubuulira aze natwala omusango ku polisi nabuulira ababya jenaga nti gwe wanjogeddeko namwonjogereopolice trust bwe bati destoy the police trust nimu mbati mulina police trust tewali ajja kubabuulirawebakubira bujinga amasasi nengena nenda aba boda boda bali awo nebaalomwami kwezi lwakuba gwe tukumanyi oli munnamawulire gwe katukubuulira ebituufu naye abapolisi bajja nti tuyinza ffebabulira police trust is very low ekyo bakirwaneko gwe kankubuuzi tukita perception nti imagine nga bakugambye nti emmanga eyo gyolaga kiro saawa nnya egenzeyo wa local defense waliwo agendayo tewali ayinza kulinnyayo tu nebagamba nti polisi yegenzeeyo naye abantu bebagamba nti UPDF abaserikale ba UPDF bebagenze bamanya abo tebakubira bantu bwereere era bano bebakyeyononedde ne musubiri bano bebakyeyononedde why do you camouflage why do you come kalandastainly bulingi lwaki mukwata gundi zaffe droni zaffe nemuzikwatiramu abantu gwe kwata emmotoka ya polisi you have an structure ya LOC yes tuva mu tuli ba side owa defense tulize kwata omu next of kin agendereko mukakasenti agenze ku polisi abantu balina vadikiti zaabwe ze boogera bakugamba oyo ayakoze manyanga ge Museveni takwatira bantu bwereere naye bwoleeta ebyo ebyobusiru byakukwata abantu mubaliemu ssente woofiisi za Museveni nemuzizanyiramu nze woofiisi yebyetaka nalimanyira mukyalanjuba naye naye erimu ababbi mukyalanjuba tabba
elimu ababi echali yo trust generally a world shock si eliyo wagun kubanga when you create Museveni created so many departments as a result temina chemukola ntondo so yo public relations naraba jonna musainga bamutende ko journalists ndoza naye cho badivisa tachakala eh naye chiganyi muri 10 simanya nabanga nagenda ngabalwanagana ne hope Chivengere. Hey. Hope chivengere nanywa sigala kubikundi mu office. Hope chivengere chali yote. Ha ya fandozi. Neba lukana ne nagendo lutalo kafungula nge. Tiba yina milimu. Ba tiba gende. Don't keep somebody like you. Ngala bakumira awo. Yinda yinekisa mutandi ko kusibula abantu. Abantu mu basibule bagende bakole ebyabo. If I was retired, singandi happy new. Nitu ije kuteka kwa makuba mauli ya babu ke. Baba kusibula burundi, bakuwa ne package iyo. Mwana afu tukole de burundi genda. Nali yombye miaka 10 nali kubela nuko bamalawo. Kabade niba kusibula bubi. Nti history gundi amanya mushega. Ya gamba. History does not repeat itself. Fools repeat the same mistakes other fools made in the past. I agree with him. Kuba mu political science batugandi. Nti. History does not repeat itself. No. A similar situation emerges with the different key players. You can have a confrontation with me. Go back to Italy when you meet Italy. We are talking about. Kagani moro aniamu parliament. Kamba somera akatapoka. Katibola aniamu parliament. Moro aniamu parliament. Sechu kubo tinka similar. Anti, the same situation as imagine. You want to get rid of the speaker. Na rongo. Center zokoze sabubi. Anti abalalabo. Fraze chimugovia. Mwafala akola contrary kubafaza bandi bibatakola mutubulire to fight the speaker mulaga akauta bize munaba zizina munina meka Museveni yamuyise babadde mu state house nga mubuza sente anti je ngubulire ntiye Museveni kyali ko bakuzira winga on nobera isolated ne wetia nokolotia cause mafia ye kuliko is she the worst Ababa mabati intended for Kalamoji. How did you treat them? Chechiba kuba. Nza yaru defend anybody facing Maris. Maris mwenye abu nye zane mwenye abu nye familia. Maris pika wanamu kumi yao. No, Maris. Mchisani chijia. Baku disikweli chinga. Najabu wa John Mukola. Najabu wa John Mukola. The moment. Bachaba amuleta. Bachaba leta speaker. Mutumuri lari ya muleta. Mutumuri lari ya muleta. A day before second meeting. We are choosing a backup parliament to become a more African. Kagati, but Museveni nga akimanyi already bumulwanisa ampangula. Kubanga ababaka abayina abakola ki? Abamwagira. Force yali ajijewa. Yani kadaga. Ha, onye mukyala. Mu babaka yabwa sindi. Ha, yajijawa. Iyo yali bwabamuleta, buli lwe bakuleta to play a certain role. Ndi lwe bade baka parliament tujifuga. Una tani na buwagizi aita mu parliament nje kuita mu parliament kuba president poko is poko in whatever form it is omshira mutajiria tuye kama ngoduka budu sikwesi ya kutama kakati president rejuswa kuteka mu chalo anti ngoli si chi ajja kujusa nyu kuba that's how the mafia operates the moment you stop playing their role you go atele boli bera nabo Yo president abategeera kuzanyira ku mutwe. Bukede ya meeting ya tule bukede ya mukazi ya jirimu. Ngo musuwe ntwe no kuba tabajirimu. Omusajja bwaba nga tokwata ku mukazi we akuba batambula nabo. Abo batambula ni tusuku nyuri ko ba nkadde ngenda nakadde mu nkakube. Eh agatambi. Eh. Uno batu lesa. Abasajja abali nakakaku ba mirundi sele kaliko bukadde 10 obwa abantu. No. Come out. If it is treason, charge out with the treason. But don't hide behind. No, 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 you wait. That is what I wrote. Mwabatasa marungereza nga mwajanga yuko sandi wana mwabatazi. Mga muri ambo na mkaini ya gwenge defe tuta ambo. Kati mfunaba difula. Mfunaba bafunuli ya sinda vula. Bashali. Na baba ama. The situation in the parliament. Deteriorated further by the election of the speaker and the deputy speaker. Oranya, on the other hand, generated confidence. He used his nuclear team to undermine Kadaga, pointing out that he could not manage the house
Kada cannot manage the tennis cabinet. We are gambang. The bank Kada ganga. What is eating up Kada? Nationalism has never been a part of journalism. So vola bamba kubane mba malau. I'm a more expert and knowledgeable about media than any current media practitioner. Mbade mufulu. Kadaga, pointing out that she could not manage the house, the tennis parliament, because of the nature of his work. He made the ratio nanya, made another blunder by picking only the papers of the speaker. This meant that it was sure of victory. The NRM leadership also blundered by making no effort to stop them from tearing themselves. Unanya yajubi mpopulaza speaker zoka. Tiaje za deputy speaker. Was determined. Okutuwa chifei. Vumu wakaru, vumu wakaru. Zabu ni yaganti, nabakubide nesimu. Ababadeba agari. Ya gamati ya sura kubea masimu paka mwende kuja. Ni ingiringa kuli yisosho ni mwiji kwa amba. Bano banda kula kwa tutale badiba manyiti njaba kwa. Obude utuwede kwa mkuru tamari. Kana kakati obutawu wangabo nange nda buddhamu. Budde mubu kati. Yes, bionabu kulaga. Kari. Ntunza hii politiki chisiris. Omulungi. When I politiki teni things, I see it. Eyeche mwiji semu si mkundi, mkorapuso ni mwichi, sibi yevi o. Mwina bikale yevi babuja. Bagale miyaka yevi yojina kwela kunga bamumaze. Bagale impeachment, started. Bagale impeachment. Ah, started. The situation, the dogs of war. Started. Oyogundi ya tugamba, tekasimiri, kubaku watanga biembao. Mwini tekasimiri, kubaku watanga biembao, nga kao, wetololo. Gundi na mwini mirira. Tebamu siba. Teheja na kuba, bada disibona, nga rooza, yaluwa yisa nyo gundi. Sekabanja nga mwita mrooza, ati mrooza ya musiba. Ya gama mbu. Sekabanja kwe kufayo. Chigenereta cha mwini. Nisandu by generator. Chonevi waya waya, katidumwe, kudumu sadja kwe. Ya gina na kuba gundi, yalipanka mchambadde. Nga musamu kuzes. Na musanga mtu inga hapa matu nudewe. Nga gondo kuwe baku wati yao naba kufungisi. Na hiyo amu wa mavati. Na asasanyamu constituency. You start it. Omurungi omurati. Efitina yote ulewa.